okolachi okubata. Question is to reach in the capacity ya vaccination je tuetaga because initially twagala million yes done abantu babenga begemeseza nenga je tususe yo capacity si guarantee kubanga ensizi kyalina obulwadde buno buki mo ate zitulinanye katinga Kenya eino obulwadde buno buki bungi Musera ziwa kula gezi wa safari nga Kenya, South Africa, uchitegeira. E tuliku mpi nti tuina policy borders. Abantu bakurosi nga. Uchitegeira. Kati, at that rate, si tuliku garanti, nti mbulichintu chakuta all of chi. All of a sudden. All of a sudden. I think, nzenga uenda baby intu, bayinza to... okutamu okugaziyamu baba ali bagamba Ministry of Health nga yeri ku 110% nga journalists 60% company endala zonna nga baziwa 10 ki 10% yes 10% nze kyensuubira kye bayinza okukola bayinza okwongeza ku percent ya buli ki mulimu naye nga tebatadde ki fule like kugula district movement of district zitambule mu mutoka ne regulating anti kat companies izo na obaze babadde ba 10% mu movement babongedde ko sate ki percent nera ka still bagende basigaze bayina ba yesesho ki workers kwanga wotaba business katengeza akent abantu bali mukulumwa emali zaabwe zononeka basiba wo mulundi gumu bafa bawandika n'ekiwandiko babakkirize bajjeyo naye RCC uduusenga gamba neisima tutandikire wa okitegeera abantu abamu batuse n'okugamba nti Museveni afuge bibye atuleko naffe tufe byaffe naye mandate ya Museveni is to protect Ugandans fe tetuyinza kugamba mbu olwokuba ggwe w'ekyalo oyagala kwetuga tukuleke The mandate of Museveni in the government is to protect Ugandans. So we look at what is most important for Ugandans. Kitufu, abantu obulwadde obulwadde bungi bwinga abantu bafaafa ngo balaba stigma egenze ekendeera reports abantu bagenda ne beekebeza era kye twagala bakole genda bakole ki kati obuzibu bwe twesanze mbuli bumu nti international companies tezitunda vaccine. Tulobinga tufune naye tetukola ki tetufuna kati otuba tetufuna vaccine ezo ku international market kizibu nnyo ate okuta ngate waliyo variant eyokusatu not forgetting nti abantu nejjamba esooka abamu tebagifunyanga ate woba twafuna jjamba esooka n'eyokubiri variant eyokusatu ekuyisa bubi nnyo naye weesanga nga ziri ebbiri wazikola eyitawo eba nnafu eri omubiri gwo okitegedde kigambye nti bwe tuba tetunafuna bantu bali immunized miliyoni ttaano kijja kuba kizibu kubanga ate nga third variant enajja nga neddagala ku maketi vaccine tebatuguza you get it we have covidex tuyina covidex ne kati nga omanyi bannayuganda abamu bannammwe kati mubayiiramu mazzi Njoye mukono waliwo akola covid kisikati emukono akola ekikwayi akola ekisoga embaale embalala abamu banywa mazzi era nga ne bujjabu waliwo abafuna bw'amazzi anti kyenkugambe nti in a country where you multiplicating buli kintu we can't rely on covidex waone gwe Museveni gwe yatongoza simanyi UV110 tetusobola tukyalina okulirayinga ku ki ku international vaccines eziva zivudde mu ziri ensi ng'olaba kati abazungu bagenze baggulawo america bali ku 80% london ebisawo birabamu omupiira but eno mu africa tukyenda kwesanga mu buzibu era nze nkimanyi nti wadde wabula ennaku nnya satu tekigenda kubeera nga bannayuganda we balowooza atereka tumala mumaani yes because you have to calculate mukyalo woobeera wakegemesawo abantu bameka
Satu subira kutuongira yomo mungu jola mwe bintu. Musubira ti baje regulatinga. Omanyi baganti empingo zimanyi buli okolotinga zinywera ne basobolo zililizinga mu. Katinze that's why opinion. Yes. Zendo uze bagenda kuongeza ako bebali bawade 10% nga 20%. Uchitegeera. Weba era kubanga olaba bulungi nyo katobuzibo tulimu. Akashia molo zikola. Kuba zili spaced. Atene restrictions za amanyi. Kati zili spaced ngeje bazimba mu. Ne kakati. Aja misi ne bwateka watya. Nga wabada teka wa inane COVID team. Ochitegea. Bati hawa korea maso gechi zimbeche. Ojatu koroze babe. Ochitegea. Yes. Kakati government yero oze nti tewali control. Kumba teke kuchizimbeche inachi. Control. Nero kuma mmaso gacho. Na uwa korea wo. Akende etambula namba. Echitali kuwakashi yachi. Moro. Yes. Awa forestiki. First of all, we never call about Korea Muchi Munda. So, what was your presence? Then Savakatunda. It will never have a good day. Well, I did see good quality. I want to value movie. To live movie. I want to value movie. No, to live. Utuka Kumusajanga in Avana, no Mutunurida, Natina Chakola. Our cousin, so what about the land road? As young as 15 years. Yes. Abakazi awayo mwana wa landlord awonere nti gukuchota nategera problem je tulimu omwana ali mu S4 S5 ne senior 6 omugatte mwe yale mu kusoma eyazala ko lubuto lumu omugatte kusinga kati bele mikisinza atasanja bele kwa chanza kwaula ali ku mwana we 6 wali ku single mother ochitegende mix nyingi nyonyo bana banji bagena kudda ku masomero. Bana banji wali impregnated by cousins, their dads. And see, jine miyake vili jizo ba jise businesses za amaka nyinchi. So, echo chetusawa katola. That's very correct, by the way. Ama sumero gagulewo, egana waga sobo nde. Na yenga chengama ramiti, tuli muda ilema. Abana abatono okusoma bakuchayi. Umu kama yo suma na mvako. Ochitegera, fautu asume na katsume chega umula. Na ulimbe kusanyu sana, eni hake vini chipia nange sikila baga ko. But, we are hopeful, ne katonda, katulabe, mwami musabba chatu gamba. Kwele ya singo mbanyamu Uganda. Ya singo kufanya. Agamu kubuga gamba, habidi mwe mwa inzo tuongi layo. Yes, mwa inzo tuongi na kwa habidi mwe kwa gambie. It is a vaccination problem and attempt fully the vaccination is ekola ku wave soka tekola ku ya covid and kati do we have the criteria muto mugama nti baba gema gundi ero ina linda oyo extrazeneca baba gema samulala era go ino kola chi ekyo chuka interjection on adeno ayingire mu jabu je batamu kuba ade you get it so nzendo zabagenda tuta mpola tunyigirizibwa. Tuita mbulumi, nade tuino protectinga wana Uganda. Kuhanga nafe tuandi itazatefi na tutu. Mali yegenda kufa, ele mali yefude, ele mwakedi, endala ya umba, walete mituvili perishable. Yes, yes. Chitufu ya tulina tulina jemu. Na yate, obulamu usinge mali. Kwa kena tuwa gala ulamu? Ya. Kili zomba gana? Yes. Kati unga kujeyo. Tuliku unaku. Tuliku mbele mbye nyo isima. Unguapu kutu iti deko utugambi ya habana. Uratu ya ulewa senior 4, senior 5 and senior 6. Bele mikisi inze tote gilani yani. Chokuli ya techidi iwo. Muto. Meka saving. Ketukole demu. Mwana muto. Aina hili bido. Enjale muruma. Muto aja aina muku sente ya isima. Amisa mwade mtuwa revidi. Amweva seka msizo mwade. You get it. So tuina obuzibu bungi. Era senga tuina capacity. Twandiba denga tuongere tu simaina kusimanya kwanga wetaga yo civic education nga abantu bagenda batambula mbizinga obaba. It is very difficult situation. Mu situation je tuli mweno isima. Ate bibili bibi agendede kwa account. Era ndo uza isima mikwanu je katisegini yakoze kudda. Bako atama sim. Segini yakuje mudda. Aina assistant. Wanyitata. Aina assistant hii. Sagiri nyo achatu kikako. Omusangewa. Babeleri muoteli mutiki.
jibanyo chai jibisanga basenyo nyibaba wanu kuserena ni barubonge ya yeah? Evi evi musawe yaka zigi zigi walai muna Uganda wano uliri za wonyo buterevu muna Uganda mweteka nyo kubintuwe muta tegera na kugamba umutu omu yaya asibu kamu pari ya menti yao yee yeah. Uzo chungera lume asibu kawa mu parliament katigochota tegera ntioloza mwa ine birowozo byagenda kuteseza taina birowozo one tewali wali mu yellow blue wa green which vehicle will lead you to parliament is what is important sengo pima mu amayengo ngagenda le mugajja kukubo yingira mu parliament ngoda muchi mwena ale Sengopi mati agafu disi gajia kutu, sengopi damichi, mwefu disi. Buterefu. Wopi mati agamu nupu gega nantusa, agamu nupu gega chi, joda. Ela chovoraba, aiwevu, arayi tila munupu, aaa, ngasinga kienda wala. Yes, sir. Bulio watu waya milioni ya bili, nave mkono ngatambula, era, sete za bubi kazi zeyo, era zizi no. Nebubi wai ni nave mage, ngasinga laba kuzayo bibili. Tewali mubaka yenna hey. Ya gamya tuli bubi abantu batubabo nabona bino obupi obusinga hey. Lubonge yanatula baga masebe za Museveni za kibi tokuli akasebe za Museveni sete za Museveni bajowero senyu ni walabe ku ofisi abadde ne koti nyakati ofisi dudde makoti one baba wa milioni 5 agogule ngoyi aga atano ne baba wa milioni 5 za bulwadde ne familia yabwe mwoli Mwali mfamile. Gwa vera gamba tuli musirago. Gwa vandu kila kumoto kaa. Sima nye president, sima nye mpe wange. Sima nye. Aku wako. Mwubala bibiri. Banka zikirizi wabawo na 200 billion. What? Yes. Kwa wajikola miyake itangu. So, these guys, basikimas, na yema nye. Mbaga ambebi omu sivu omugezi ya alia. Kati public wa sivu. Bali yao, omuntu ofulota milioni bibiri n'ogamba atonnumirirwa nnyo. Era tufete yanga abantu ba wansi, abantu ba wansi, abantu ba wansi. Kati kye bakoze okimanyi. Bavu n'emitwalo 10 gavumenti gye yawadde abantu. Tebagivuma? Bagikuba bubi nnyo. Kankubaliremu mukulu zaake, amatooke agatema mu nnimiro ya taata we, buli ttooke lya kakaaga. Ne balisalamu wakati, ettooke lya kakaaga. Bali salamu wakati sinkota. Aleto obukota kukadayana. Obama toke gabuguze milioni 10. Eh gwe matoke milioni 10 kama jisi. Ah kale tikewe na wela milioni 2. Eh. Hata yapo toke milioni 2. Nage na gaga salamu. Nenga muli toke ya kakanga. Owinde. Funa bulunzi. Kakati nage na nakwata akaunga. Akaunga kwa mutwalo ogumu. Kilo yes? Ni kilo 5 yes. Kati nakwata akaunga ne toke salemu. Nga kurusuma oli semupi. Nateka wali napanga mu kisaawe. Subconscious mind y'omuntu. Ne mulowoze santi ona muwadde ekitundu ky'ettooke n'akawunga. Nti amufaako nnyo. Amwada kakaga amufaka kusinge 10 ah nenga tamaita mitwalo 10 zigule ine toke na kaunge mirundi 10 okitegedde kati government no mubaka ani yasinzo kuwa tu tuchali munsi abantu abakopi na mubaita ba member of parliament ngabuli wagenda kuwa chintu akuba ke kifana nche eke why are you putting what you take amanyaga mu kaunga Sita gira science. Anti subconscious kuhudu uikinga. Chokola newa agula chidayana na chikamunye na chitema muambiwe. Sasoka kubifana njibie. Bata gira diye jiwayo. Anti. Atengo msilamu patu kama mkono kuna yuguwa kuna yuguwa kuna yuguwa kuna yuguwa kuna yuguwa. Kati oteke ni tekuliko. Kati kakumulile. Kumilioni bibili. Baudu uikinga population. Aha. Ndi tuwa garaba gabila na yuguwa government yetu gana. Ochiteke de. Never did Jacob Baga, never could be our silicon of Angungu. I've had it at the Bamukwata. Hey, police, Mutulemes of 2 million, and it's a tender chair. One Bagamba, yes, you have opposition. I mean, I'm Mario Kaba Jamunium structure. Only more position, you gamba. Lubonga, I want this National Unity Platform. Eh, to Sanzeva, Babaka Fay.
sente zino bazikolemu projects simanye za youth empowerment mukuru bungiya abana Uganda obalabo bayita basiru obolo kwa soma kwa Harvard buli muna Uganda omutwa anti musiru activity chinji ogendo kola tulaje accountability ogenda kenda kwa account ya zako mubuza activity activity chi bobo ya galo kola activity rubongeya toba muyaye wana bagezi tuli banji nawe pate bajuwa billion yes. Buli pate bajuwa billion sak zeino koze sako emili muji no katatoe otugambo otya mbu sente mbu ate mugenda ziko yamba youth projects okimanyi nekyo kubiri tusobola bakwata abakabaka ba parliament. Why bakuwadde sente za motoka parliament ya Uganda ziteekako ne kodi kamane ate kozikuzeemu obuwunga ate ne jina baba ino bakwata babakwata. Okay. Government ya fayo na ya isa nki olimu baka na yekuwa milo ni bibili ogule mwoto kekujamu wacho jiramu la umu ena hava singa less than that gende kenyo la be MP ni mwoto kaza wene fulaga kwezili because they know the value of being an MP but what the sentence ya gula mwoto ka why are you diverting the money ocheke de ramiti obo olimubaka bakuwadde sente za motoka lwaki otya nyo abantu nozibagulire mwaka wungo otambuza eki ekitegeezo olimba emotoka erina kuba nsajja emotoka erina okuba ngaejjayo ekifaananyi kya MP abalala baguze boda babalala baguze boda kwe bagira bazipakinga mu National Theatre tukugambe gula emotoka oli presenting a country yaffe cause otukulonda toba MP wa Kampala oli MP wa kibuga kyo wa Uganda you no longer only belong to that pocket kona basa mu Uganda yakivumiridde yes nagamba sente zino baba oli bozi naye katazizizayo kwabiliya yangu okuzza ekye kibuga ibo namba liko nambozi we yayu omanyi yasoka nakagoke sente za musenene za bubi udwinking public okubuza abuza ki public nkubaliddemu emitwalo 10 ja government ne nkubaliramu nemmere gye bagaba ng'ani abasinze owa abantu government mutereevu tewali kwabo bonna bemupiya wadde muntu bintu bikostinga mitwalo 10 percent ebibiri bino babiganye ne babiga tuli mu mbeera etali nnungi ne babiza tebasobola babirina ate ne balubongeya balimba lubongeya ekimwogeza kuba buli MP agenda twalayo miliyoni aga kati bagule bibiri kikumi waatana yes era Bobi Wine okuvumirira ebintu byeggulu ngabikirira baleme bafanizi babe kwaba mbabadde bakanisa ovaayo bakanisa ovaayo era malende babadde bamuyigga ba agent ku bibiri kati bali ku muntu ono simutebakyakwata batadde emisinde omusiru alikamotera simanyera era omubaka wange mubaka ki twabadde tugaba emmere ne kulusuumu abeekawempe ne bagaa kati baagala kulusuumu kazi be Bashiri Mulimba omanyi otatijagala buwunga yanye bagaa mugabenga buwunga basimati temanyi gyali ogenda kunkiikira emyaka etano tongulira ku basimati nemututeeka kakawunga omwana omuyaya ali mu paliyamenti awo ate nga yaviira mu opposition naye kati kiki kibakakatako isimu okufuna sente ezo kibakakatako babifunye kati bo bakole ki kati isimu ezo kumpa sente za tiketi yenyonyi ate nenzigulamu ebinyeebwa ntino ate kati ekizibu emmotoka tebaguze ziri wa sente zibabawa no bali mu buntuntu ekyo kyo kirayika kituufu bakoze dde obubagabaga kati ate yatodde ku zaakabaga oyo Bashiri ate agulikyo bali mulawuumu abo yakoze akabaga embaga yawasa omukazi owokubiri wakubiri wakusatu awo twabamanya abasajja abampi mukweteekawo kibukakatako omusajja musiramuaaaewe mwabitegeera bubi temwategeera omusajja haaji seeka ne waba haaji kulani yagamba ddi nti bana abakazi basatu bw'oba oyina obusobozi seeka obwo obusobozi bwe baateekawo obumanyi nze nkubuulira afizulukurani fumite emboozi bakugamba obwagenda wasa omukazi owokusatu bino ebintu bina bina okubaawo owokubiri owokusatu owokuna bino ebintu bina nabbi yabyeteekako
ngechimu kubi kukwebi yevine chisinga ite wabawo kubakaza abagamba antio singa ye kati guopima haona biyari ya kugambachi kuwa nomu ekuranya limu parabozi katumwa jitengi ya directive ya miofuna baseka wa kuruma towa luma yaga mutaka mutambuliki oi mbaba tuuzawa ya waseka amba sukulika kwanga waseka mwarebi kinze manyarebi kati nasoma ne dini ku university ochitengede waluwe nja ulo yarebi kine iziramu chobula hante mwaula titimanya yogira nyarebi karebi kine iziramu okusomejuzi nojocha lulimi yes hey. Language language Arabic language like ngawe many Swedish oluwarabu na ye dini yes sir. Yes dini obusilamu na biyaganga consistently engoyo ino gulezi fanagana oino kubanga abachalo balaba ikwale babanga bana balongo kibali bagezako kugamba in fact ekintu kyasinga nokuzibuwaza kwe kugamba nti mu making love there shall be no one claiming to say to others that my man is kunze kwa singa wakunze nze kwa singa you get my point chokola obusiam ne divorce wajigana okutaraka yes chokola divorce bakuwenda kuchenda ngoli mukisenge kinga nomukazi ali muno kwa bakibala nti emyezi esatu ne uba wanyiga otya kati atoye jogambo yagala bakazi bana anyway that's a topic for another day naye kyenjagala bagamba bana simanyi kodi aji kazi bwe yagize ne aki abadde ne sente sente azijiwe sente olwazifunye n'awasa nti kati aleka wempe balizi ebirowoozo mbusimanya agenda abyogere kati ate balina akantu ke bakola omunayuganda kati ategeera katya bateeseza ku leediyo balina pulogulaamu yaabo wano palamenti yaffe bagenda ku maleediyo ye kasita abeera nti ku leediyo ne palamenti aba amaze okuteesa bagiwulira nnyo eyo mu byalo babeera ku buki ku buleediyo kati wamala leediyo eyo pulogulaamu ng'asalirawo epa ku balometa ngamanya ngasse byonna kyobala batulina ba media MPs ne baliyo MPs tulina ba MPs abakozi etubana MPs bana abakumaledio ne TV aba media era nga wabuuza abantu babuuze ntino ku bahati ne lutamaguzi ani ateesa ajja kwogera lutamaguzi kuba ateeseza kuki simanyi maaso ku ggwanga simanyi ani ani ne kufulo mu parliament tala bikako otakola bahati ni committee tali yo taina committee ja tulako bobozo bosi taja kuja kuredi ai obozo bosa ino budde buto na ine papula mwezi tiza analyze ngo mukoye ngusimanyi sawa tana agenda ka program ka TV chilo banku nyingi bamuwada tebatesa atesa akiyo muwada dawo za misango ja 5 ku 10 ku chuli yale mwana okoleleza kantiti babu kasajja zaka muli abadde mwavu nga masomero baga wamba yasinga masomero kali akasoka aina masomero eh aina masomero aina mu si ata aina chinga ya gasinga gali singo kati yebulude kati ya gatanso gajayo nalabye mubaka sikayimba solo wano ngagenza okulaba sekitoleko yatadde yayiweo mbiri ebyo byaggalale talina kyakuteesa mu paliament kati era alina kukola bintu webiti kati MP ali siriya sekitoleko amukwatakoki yayiweo mubiri musajja wabya mizannyo anti anoonya kyemugenda wandiika kati senga tokirese kya kitoleko kiki kyetwandibadde tugamba kayemba solo badda mu meeting za uma simanyi ba board ba uma katumulamu kano tukane isima tukuma kumbozi ya fembola kuna kumbanyi vigena maso mkwanga oja kutwega taka umaso na uweleko cha yogena nisho wabula isima akuma torch nani mwenye na chidi tumulamu kano tukomeo Rush Hour.